Yes, na ye ebye unyisa tebigwa monsi. Ebye unyisa tebigwa monsi. Njagala lero, unakuluwa lero tugende mpola mpola tusubuli okuka. Okulaba nga tukanya obanga tutegera story eno. Kubanga wetu jipapira tujja komekereza nga tetutegedde story eno kyetegeeza. Njagala tugende mpola mpola. Nkwaniriza ku MMTV webale kubeera nga ate wekumira ku MMTV webale nnyo okusubscribinga gwe ate eyamala okusubscribinga gwe ate atanaba okusubscribinga njalo kugamba nti munnaffe munnaffe tubeera waneno nga twekanyamu nga tukuleetera amawulire so subscribinga naawe wansi obeere nga weegasse butereevu ku famire yaffe eya MMTV obeere nga tomissing out on each and every kind of story gye tuleeta buli lunaku buli lunaku kuba tukuleetera stories ez'enjawulo ezikwatagana ku bacelebrities bo abali mu Uganda n'abali outside Uganda naddala bano abaawano abaffe kakati abantu bagamba Rema Namakula yejjusa ekyamujja ewa Eddie Kenzo. Okuwaako a brief history bano ababiri babadde badetinze emyaka bali badetinze emyaka egiwerera ddala emyaka etaano era omwaka oguwedde nga guli makkati awo Rema Namakula ne Eddie Kenzo bafunamu obutakkaanya ne balabika ng'ate baawukana balina omwana omu we bayita Amal Malaika Musuuza era ababiri bano eno balina omwana ono bamukuza bulungi nnyo awereza ddala emyaka ena era ababiri bano baayawukana omwaka oguwedde nga guli awo makkati gwagenda otuuka awo nga gunaatera okuggwako Rema n'akyaza omusajja ewaabwe ne bakola okukyala basooka kukola kukyala shawa kyetutalabako oba kyetwali tetulabanko mu Kampala basooka ne bakola kukyala shawa ne bamala ate ne bakola okukyala kwennyini nnyini okwalinga okwanjula okukyala kwali kw'amaanyi nnyo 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 nomala ne bamala ate omwaka oguwedde nga gugwako awo ne bakola n'okwanjula ekirega nti Rema Namakula yali teyakalaba Dr. Hamza yali yamulaba dda ekitegeeza Dr. Hamza yatandika okumulaba nga Rema ono akyali mu nnyumba ya Eddie Kenzo bw'obigattagatta awo kubanga tasalaba muntu mwezi gumu ebiri ate nemukyala ng'ate waliwo n'oli gw'omaze naye emyaka egiwerera ddala ddala etaano kakati okusinziira ku bintu ebyabadde bizze bituukawo nga Eddie Kenzo ali wabweru w'eggwanga oba ng'ali ali mu Ivory Coast lockdown gye yali yamukwatira Eddie Kenzo ono nno yakomyewo olunaku olwokutaano olwawano wiiki gye tukubye emabega yakomyewo olunaku olwokutaano naye nga yali yakakomawo mwana muwala Rema Namakula n'awandiika ku Facebook page ye n'avaayo n'awandiika ku Facebook page ye ngenda kuba nkufunirako ndowooza producer wange anfunireko screenshot eyo maasa awo Rema Namakula yawandiika ku Facebook page ye n'agamba welcome back honey n'agambe njagala tugende mpola Rema Namakula yawandiika post yeno n'agamba welcome back honey simanyi wa producer wange asookugiddamu n'agimfunira screenshot eyo twagifuna naye Rema Namakula eventually ate yamala n'ajjayo post yeyo ku Facebook page ye Facebook page ya Rema Namakula eri verified bulungi nnyo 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 era screenshot eyeyo page producer wange olinda ki okumpa screenshot eyo screenshot eyo Rema Namakula eyo eraga nti nno Rema Namakula alinga akyayagala Eddie Kenzo obanga alinga akyayagala kubeera nga baddingamu ne Eddie Kenzo. Aha, screenshot nga bw'ogiraba awo. Screenshot eyo egamba welcome back honey n'atekako n'obutima obulala. Rema Namakula page ye yeyo eri verified ne blue tick abamanyi ebintu bya social media bulungi blue tick eyo tefunika si buli omuntu agirina era batono nnyo abagirina bwogera no searchinga Rema Rema agirina blue tick eyo so tugambe nti Rema Namakula ayejjusa ekyamujja ewa Kenzo oba just amusika eriyo Eddie Kenzo okubeera nti oba bayina omwana bombi bombi oba taata wa mwana we oba kiki gwe ky'olowooza soka okomentinge awo otubuulire kiki gwe ky'olowooza nze nno ndowooza Rema Namakula ono yandibanga akyayagala Eddie Kenzo oba nga just yakikoze lwa nsonga
nti ye tata w'omwana we ekyo tekirivaawo kijja kubeerawo ddala okumala ebbanga era kijja beera kizibu okujjawo. Rema namakula ebintu byenno bibuzaabuza bizze bibeeramu embeera ey'enjawulo bizze bibeeramu embeera gyetategeerekeka naye nga Rema namakula ye akulaga akyayagala Dr. Hamza. Rema namakula nze nno ndowooza kye yali asinga okwagala yali asinga kwagala kumutwala oba n'ayanjula omusajja mu bitiibwa eby'ekitalo ate kye yasobola okubeera ng'ate akola. Ndowooza experience eyo nayo yagifunako yali yeetaaga okugifunako. Yali ayogeramu ne Eddie Kenzo ng'amugamba ayagala wene experience naye nga Eddie Kenzo ate takutula taga agamba Eddie Kenzo tanabeera ready. Ndowooza Rema namakula n'agamba kandabike ng'ate ntambula mu ŋŋende w'omuntu anasobola okumpa eno experience. Rema namakula we yamala okufuna experience eno ate kati ndabanga ayagala ate okuddayo ewa Eddie Kenzo. Simanyi munnaye gwe ky'olowooza endowooza eyo simanyi ky'olowooza. Abantu bangi bavuddeyo ne ku story yaffe gye twakola emabega awo abantu bangi baayogeranga bagamba Rema namakula akyayagala Eddie Kenzo oba Rema namakula amisinga Eddie Kenzo oba yajjusa ekyamujja ewa Eddie Kenzo. Abantu bangi bazze bakikomentingako ku stories ez'enjawulo ze tuzze tukuwa awo. Nange neebuuza lwaki abantu balowooza bwe bati, kyandiba nno ekituufu kubanga omuzungu agamba there is no smoke without fire. Okitegeera omukka tegusobola kunyooka ewatali muliro. So munnange ne bwe guba omuliro guzikidde omukka ne gunyooka kiba kigeze omuliro gubaddewo okwo. Ate nga n'omuzigo ogusembereza nnyo omuliro nagwo omuzigo gusaanuuka. So munnaye yeye embeera eri ate esayidi zeeyo ewa Rema namakula naye nga Rema namakula kyonna kyonna ekyaga ekigenda mu maaso mu bulamu bwe kyonna kyonna kyabala tujja kuba tukikutuusaako waneno tulabe nga ate tweyongerayo ddala n'amawulire. Bwebale nnyo okubeera nga weekuumira ku MMTV eno story tugenda gigoberera Rema namakula tugenda mulinnya kagere tulabe kiki kyapostinga n'engeri gy'apostinga mu captions kizaagezaako okubeera ng'ate ateekawo. So tugenda kubeera ng'ate tweyongererayo ddala mu maaso. Kola kimu kya kusubscribinga tulabike ng'ate tweyongere ddala mu maaso. Maaso awo story yaffe zimu kusori za fizi tukia kuleta unakulwadiru mulimu story ya mwana mwala Grace Khan onono abadde yayogedde ebigambo bingi ku New Eagles production jialimu na agamba echili mu New Eagles abantu abakulu ba New Eagles bakoze sabana ngabo ogenze yongo linanso ngandala ate bakoze sabino nabili so tugenda kuba neyo story tujikuletera maaso awo tukuletere Grace Khan yenyini abeere nga ate akwegambira embeera nga weri. So subscribinga bwomala subscribinga okone ne kade ako bwomala okona kade ako ojja kuba otegeezebwa buterevu nnyo bwe tuteekayo story yonna ojja kuba nga ate otegeera. Weebale nnyo okubeera nga weekuumira ku MMTV subscribinga awo tulabike nga tweyongerayo gwe atanaba ku subscribinga gwe yakola edda eky'okusubscribinga eyamala edda nyala okugamba nti kyokola kyakabi nnyo era tovaawo ku MMTV weekuumirewo. Allow me say bye bye for now.